Awo olwatuuka nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we. Abafumbo bano baamala emyaka mingi nga bali bombi kyokka nga tebalina mwana. Obugumba bwabaluma ne batambula buli wamu okutuusa lwe baafuna omusawo eyabawonya. Yabagamba nti okuwona obugumba yalina okubawa eddagala kyokka ng'alibaweera mu ntula. Baalitwala ne balikozesa era waayita akaseera katono omukazi n'afuna olubuto. Bwe yatuuka okuzaala yakubawo abaana bana, abalenzi babiri n'abawala babiri. Ha, baasanyuka ebitagambika nga bafunye ezzadde. Wamma ggwe n'abeekyalo abaabayisangamu emimwa ne batandika okubawa ekitiibwa. Munnange akaseera kaayita abaana ne bakula kyokka nga balina ekyejo nga balalu ekitagambika nga tebagambwako. Lumu bazadde baabwe baali bagenda ku lumbe olwali ku nkomerero y'ekyalo kwe baabeeranga. Bano baaleka baanise emyali kubanga baali babumbi. Bano baaleka bagambye abaana baabwe nti bwe balaba enkuba ng'ebindabinda nga baggyayo emyali gireme kutoba. Abaana baasuubiza okukola nga bazadde baabwe bwe baali balagidde kyokka olwalaba nga babuliddeyo ne batandika okuzannya. Omuzannyo gwabanyumira ne batasobola na kulaba nkuba ebindabinda ate olwatandika ne badduka buddusi mu nju emyali tebaagifaako. Eyo otulo gye twatwalira era ne beebaka. Munnange abazadde b'abaana bano bagenda okukomawo awaka kyababuukako ng'emyali gye baalese mu luggya gyonna gitobye nga n'okubumbulukuka gibumbulukuka. Ha, wano abazadde baanyiiga ebitagambika era baayingira mu nju ne bazuukusa abaana bano ne batandika okubayombesa. Taata ye yasooka n'ababuuza nti muli baana ki mmwe abaalese emyali gyange gye njigyamu ejjamba mu nkuba ne gibumbulukuka? Kozzi temwali baana mwali ntula? Maama naye yayongereza okwo nga bw'akkaatiriza nti ddala bano tebaali baana zaali ntula kye bava batawuliriza bazadde baabwe. Bambi abaana baawuniikirira kubanga baali tebakiwulirangako nti baava mu ntula okufuuka abaana. Mu nnaku ey'ekitalo baatambula ne bagenda mu lusuku awaali omutula ne batandika okugwetooloola nga we bayimba. Ti kitaffe agambye tetwali baana twali ntula ne maama agambye tetwali baana twali ntula kitaffe agambye tetwali baana twali ntula ne maama agambye tetwali baana twali ntula. Bwe batyo baagenda bagwetooloola nga bwe bayimba okutuusa omutula we gwabamira bonna ne babuliramu. Abazadde obusungu bwe bwabaggwaako kwe kufuluma banoonye abaana baabwe nga tebabalabako. Baanoonya buli wamu naye abaana baababula. Baasalawo okuddayo ew'omuganga eyabawa eddagala eryabawa oluzaalo lw'abaana abo. Omuganga yabategeeza ng'abaana bwe baabayisizza obubi era ne baddamu ne bafuuka entula. Era bw'atyo n'abategeeza nga bw'atalina kya bakolera. Bwe batyo ne baddamu okuba abagumba nga ne ku kyalo tebayala n'abantu ne baddamu okubayisaamu amaaso. Nange nabaleka bali mu maziga ag'ekitalo nga bejjusa olw'obusungu obwabaleetera okwasanguza ekyama kyabwe eri abaana ku ngeri gye baabazaalamu ne nkomawo kuno mbibaleetere. Abalungi abazaawa. Munange obusungu obuyitiridde ebiseera ebisinga buyinza okukuviirako obuzibu oba okukuleetera okufiirwa ebyo eby'omugaso mu bulamu bwo. N'olwekyo tusaanye okulowooza ennyo singa tuba nga tusunguwadde n'obutakulembeza busungu bwaffe ku abo oba ebyo ebiba bitusunguwazza. Nange awo we nalabira nkwagaliza birungi byereere akuume Ssebintu. Sane seega babongere sabo kabanda n'ensaali nakiwola omuwala subuuga ne naalwa namusoka omuwala nsiikyo ne naaki babongere sabo tabaana bange.